Meaning? Buzz is lower. That's what to be an agency. You give me a copy. Where do you want me to receive? This is your copy. Receive the copy. You want to stamp the order? N'olwekyo tusabye kkooti etukkirize tugugyeyo. Waliyo abalumiddwa olw'okuba tusazeewo okuggyayo omusango, tubeetondera, tubasaasira. Tetwamanya nti okuwaaba omusango gukufuukira nagwo musango, nti era n'okuwa obujulizi mu musango nagwo gufuuka musango. So sijja kutandika kunnyonnyola birimu kubanga nina obinnyonnyola kkooti, naye njagadde mutegeere ekyo. Ndowooza nti ensonga endala client wange ayinza okuba yazibawa, sijja kusobola ziwa kati. Munaaba muzeetaaga mulinde bamala okufuukisinga omusango guno, application eno mujja kugiwulira. Olowooza mu kkooti mwe tugenda okutuula mu kigenda okubeera? Era bwe kirina okubeera kubanga mwe tukitadde, naye guno eno si yakuwulirwa leero olw'ensonga nti bannaffe abawawaabirwa balina okuweebwa obudde ne baanukula, era kkooti tennaba kutuwa lunaku lwakuwulira application eno. Mugenda kugenda maaso n'enteekateeka y'ekkooti nga bwe yabadde? Ekyo kkooti yemanyi, naye sirowooza nti kikyakola amakulu okugenda mu maaso mu nteekateeka y'amateeka oba tokyayinza kugenda mu maaso na main petition nga kino kikyagenda, naye olw'okuba nti nno tufayirinze kati kkooti ejja kutuula etuwe directions oba etulungamye nga bwe yandyagadde tutambule emirembe gibe namu. Nze baagala nga baluvu nga bali bubi. Okay, katubalinde. Zibanaasaba tujja kugenda tuzoogereko tuziwozeeko. Ekiba nti oluvannyuma lw'okukuba abantu, oluvannyuma lw'okutta abantu baagala ne ssente, buli kye baagala kijja baweebwa. We have just found that there has been filed this morning an application to withdraw the petition. Have the parties been served? Yes, my lords, we have been served this morning. Okay. But I was able to reach out to the Attorney General to notify him accordingly that we have received instructions to file for withdrawal of the petition. And that's the reason we did not proceed with the meeting we had scheduled yesterday for the scheduling conference.
following the filing of the Senior's application number 5 of 2021, my lords, the Honorable Chief Justice and Justices of the Supreme Court, we seek your guidance on the schedule for hearing the same. We are aware of some processes that have got to be undertaken. So we will proceed this way as is provided for in the Act and in the rules. By your own concession and undertaking, we will have the second affidavit required by the rules by close of business today. Subsequent to that, the application, a copy will be posted in our notice board. The registrar of this court will cause it to be gazetted in the official gazette. In the meantime, we expect the respondents to make whatever response they might want to make in writing, affidavit or whatever it is. And then once it comes out, the notice comes out on the gazette, we will give you the shortest notice to appear here for the hearing of the application. Until then, we are not able to proceed. This is all about the importance of a presidential election petition, that it's not handled like the other matters between private individuals. The point we've been making here all along, that the petition that is in this court is about us, about this country. So even getting out has to go through this process. It's got to be public notice. That's why it has got to go to the Gazette and the notice board, that the petitioner wishes to withdraw. And then we will pronounce ourselves in accordance with the law. Is the gazetting. If along the way the Gazette comes out, say by Friday, then prepare to be notified to appear here on Monday. But I'm not specific on the date. I'm just alerting you to prepare yourselves. Once the Gazette is out and we have gone through the process of your response and any other possible response again from them, then we will notify you in the shortest time once it is gazetted to appear here and we complete this matter. Okay, my lord. I think this is clear. Yeah, very clear, my lord. Noted, Counsel. I suppose this is clear. It's clear. Thank you then. So until then, in other words, we adjourn sine die. Yeah. Today is that the application for withdrawal by the petitioner was incomplete. So they have asked that they want to complete their filing today.
So the judges have said all filing documents should be done by Saturday, and then you will hear the application for withdrawal next week. So that's what happened. Nothing. They were trying to file, they did not manage to file today. They have not finished their filing. They said they will finish by the end of today. So the judge said tomorrow and Friday we shall do the exchange of documentations, then we shall come back to the court next week. But is it a good thing on your side? It doesn't matter. We're just waiting for the case. We have not made any decision. We are just waiting for the court, which he has said will be next week. Bana NRM, bana Uganda mubeere bagumu. Tuli wano ku kooti. Naye bana abajjayo omusango okusinziira ku tteeka baali badde balayidde nga eyawawaba ow'ekitiibwa Kyagulanyi alayidde era yalayidde. Naye ne looya amukiikirira yali badde naye alayidde naye teyalayidde. Bali wano ndowooza baleesebwa akatemba. Lwaki tebalayidde? Kubanga kiri mu mateeka, bakimanyi, kiri mu buwandiike. Njagala otwala omukisa okusaba balooya ba Kyagulanyi. Bannange mu balooya ba Honorable Kyagulanyi mugende mulayire muleete ekirayiro ekyo mwabadde mukimanyi muleme kwebuzaabuza. Honorable Kyagulanyi yakoze ogugwe nammwe mukole ogwammwe. Bambi simanyi bye yasoma. Bwe mba nkola omulimu gwe nasoma sitera kutwala lessons kuba taagusoma. Buli kyenkola nkimanyi nga lawyer. Era bwe baba balowooza nti nno kiri fatal bandikirezinze mu kooti. Obujulizi bufairingibwa nga bugenda mu maaso. So na filing application eno olwaleero okubeera nti etuukawo omusango ogube nga tegugenda mu maaso nga ate tugenda gujjayo. Ekyo nakikoze. Biki ebirala bye tulina okukola tujja bikola okusinziira mu kumanya kwaffe so si mbutamanya bw'abalala. Bagamba mbuno mukozesa akakodyo okukwagala okudulayinga omusango guno n'okubeeza abantu mu kooti be muwawaabira ensonga naddala mu abanamateeka. Anti omusango baaguzza bagumire kooti n'ebirala. Baagala kutegeeza nti tebamanyi nsonga lwaki bali mu kooti. Ekyo omukyalo omumba ni yamuwaabira. Yes, simuwaabirangako. Siwaabiranga ku kibiina kye kya NRM. We are aware of some processes that are going to be undertaken by the Honourable Court and by the respondents in the event that they wish to make replies to that, and we'll seek your directions in that before we go back to the petition.